Okuloota ng'olwanagana n'omuntu kye ki? Oba okuloota nga olwanagana n'ekintu mu kirooto kitegeeza ki? Akati omukyala awadde ekirooto kino yeddira ngabi. Twagala tulabe ekirooto kye n'amakulu gaakyo. Omukyala ono agambye nti yaloose ng'akutte ssente nga nnyingi nnyo. Omukyala ono agamba nti n'asanga omusajja. Omusajja n'amulwanyisa amuggyeko ssente ze. Ogambye nti ssente ze wabadde nazo wasanze omusajja ne mutandika okulwanagana akuggyeko ssente zo era ndoza n'azikuggyako. Kati we yazikuggyeko kiwavudde otambula n'ogenda mu maaso n'oggyawo ekisumuluzo kye oba n'omuggyako ekisumuluzo. Kati n'omugamba bw'otampa ssente zange nange ekisumuluzo kyo nkitutte era sikikuddiza okuggyako ng'omaze okumpa ssente zange awo nja kuddiza ekisumuluzo kyo. Kati obuzza kitegeeza ki? Kakati ebiseera ebisinga obungi buli olwotanga ng'olwanagana n'ekintu mu kirooto ekintu kye kiba kikulwanyisa. Eri omuntu ayinza okuloota n'agamba nti naloose n'ekuba omusajja ne mukuba ne tulwana ne mukuba paka n'azirika n'ozukuka nga weewaana nti ndi muwanguzi. Naye ekyo ky'obadde olwanagana nakyo musambwa. Okitegedde kibeeramu opposite musambwa. Ekyo kiwalabye okuba ne kizirika gwe gwe babeera bakubye n'ozirika. Eri omuntu ayinza okwewaana nti nze mbirooto mbeera muwanguzi biki nze era byenkuba mbiwangula biki era sirina kintu. Naye ekirooto bwe kityo kiba kiranga embeera gy'ogenda okugendamu nga waliwo ekigenda okukuteeka ku ttaka ng'ate okusituka kijja kuba kizibu. Oyinza okuloota omuntu n'omuleka ng'aliko kikuba mukono oba ng'agenda kufa naye nga gw'oloosa omukuba. Naye ekirooto ekiba kikulaga ebiseera ebijja mu maaso obulamu bwo butya bwe bugenda okubeeramu. Eri omuntu abeera kati ng'afuna ssente maaso n'atuuka nga ne wajja ekikumi oba ekyokulya nga talabawo. Kye kirooto kino ky'oba waloota naye nga wakyerabira. Walwanagana n'omuntu n'omukuba n'atuuka okuzirika. Okitegedde? Kati ekirooto ekyo kituuka kituuka ekiseera kyakyo nga kituuse naye nga tokyajjukira kirooto kino. Ate mwegendeeza ebirooto bye muloota. Ekirooto ekikulabula okutuuka mu mbeera embi kimala kwerabiza ebbanga limala kuyitawo nga ddene. Era ky'ova olaba nti omuluba ali yenna akola ekintu ekitajja okusasulwa kw'ekyo ekintu kujja tategedde. Okitegedde? Ne bw'oba otambudde ku musawo ng'onoonya mukisa, musawo asobola okuwa eddagala naye ng'eddagala eryo bakugamba nti beera mugumiikiriza. Osobola okunaaba eddagala oba okulikuma oba oddikozesa naye ne litwalira ddala kumpi emyezi ng'esatu ena. Okitegedde? Kati abantu abasinga bwe batamanyi. Kati n'ebintu ebizibu ennyo bye muloota mu birooto bituuka oluvannyuma lw'ekiseera. Oyinza okukola munne ekibi ne weeyagala ne weeyagala ne weeyagala n'oluvannyuma lw'emyezi ng'ena nga weerabira nadda nti oyina omuntu gwe wakola ekibi oluusi yakolima. N'otuukibwako embeera enzibu oba n'ogwa ku akisidenti oba n'oyavuwala oba emirimu ne giggwawo oba amaka ne gasattulukuka naye nga n'olowooza nti kizze buzibu ekityo naye ng'emabega mu myezi etaano myezi eno oyina gwe wayisa obubi. Era abalubaale babakubiriza ennyo obuteeyisa bubi obutakolima obutanyiiza balala. Okitegedde? Okubeera abakkakkamu okubeera abagumiikiriza kubanga teri muntu aliko mpewo kintu kyakola maaso ne kitadda. Teri muntu alumya munne maaso ne kitamubbulukukiramu. Teri muntu akaabya munne maziga maaso n'atakifunako kopi. Teri muntu abba munne kintu oba olina omubbako ekintu ekitali kikyo maaso n'otakifunamu buzibu kubanga empewo zo zennyini ze zikwesasulira. Ate ebiseera ebisinga omuntu eyeesulisa aba alaba ye mutuufu. Okitegedde? Omuntu kasita yeesulika akola ekintu n'agamba nze mutuufu nze wa mazima biki. Okitegedde? Ebintu ena n'obirabira mu maaso olabira mu maaso bintu by'okutatambula nsi kwefuula olaba buli by'opulani nga bifa bikomaawo naye nga weerabidde olina gwe wakabya amaziga. Okitegedde? Abantu abamu bakabya bannaabwe amaziga, abantu abamu bakosa bannaabwe emitima, abantu abamu beefuulira bannaabwe, abantu abamu bakola ebitajja okulaga ensi nti oluusi be batuufu oluusi kye bakola gye kiri. Okitegedde? Naye ng'ate bw'ogenda okunoonyereza nga bakyamu. Kati ebyo byonna bifunibwa mu maaso
mu miezi nga jise nga tocha aina necho jukira ntu wano neisa bubi wano nalumi omulala wano nakole ebitajja okitegedde ebintu ebifaanaganako weebityo kati kino ekirooto kyono omukyala eyeddira engabi ekirooto kye abadde akutte ssente nga nnyingi ne wajja omusajja n'amulwanyisa azimujjekera ndoza n'azimujjako ono n'agamba omusajja nga bw'otutte ssente zange nange ke ntwala ekisumuluzo kyo bw'otampa ssente zange sikikuddiza okitegedde kati ekirooto ekyo kitegeeza nti oyina omusambu ogukulwanyisa omusambu ogwo omusajja ekyo kitundutundu ky'abasaalongo kye kikulwanyisa bajjajjaabo mu bwemisambwa kye kikulwanyisa kigenda kwavuwaza emirundi ebiri buli kintu ky'obadde oyogeddeko mu kirooto omwo kiyina okutuukirira ekisumuluzo bwe buyinza obwakuweebwa ekisumuluzo y'engeri gy'oyitamu mu nsi ekisumuluzo kye kifaanagana nga bw'onoogenda okusaba omulimu ewantu ne bagukuwa ekisumuluzo ekiggulawo nga tolemererwa mu nsi buli w'otuuka oyitawo buyisi buli woofiisi oyitawo buyisi nga toziyizibwa kye kisumuluzo ky'ensi kye kisumuluzo ekyakuweebwa obwo buyinza bw'abajjajjaabo okitegedde buyinza bw'abajjajjaabo naye essente zino z'obanja eryo bbanja omwami akulwanyisiza n'akuggyako ssente zo kiba kitegeeza nti omubanja kubanga omugambi nti bw'otampa ssente zange sikuwa kisumuluzo kyo kitegeeza kati ssente azikuggyeko oli muzibanja pa ssente zange nkuwa ekisumuluzo kyo bw'otampa ssente zange sikuwa kisumuluzo kyo eryo libayite ebbanja lya lubaale kati waliwo akubanja ebbanja okitegedde akubanja eryo bbanja lya lubaale okitegedde kyokka gyakoma okkubanja ekisumuluzo kya kitwala kati mukyo kye ki waliwo ebikubanjibwa okutereeza ogaanye obitereeza wakitegeera oliko empewo wakitegeera oliko obuyinza era wakitegeera oliko lubaale naye okwewubya okwewugguusa okulaalika jjojjuuzi nja kutereeza eno emyaka gigenda mulekeraawo okulaalika jjojjuuzi naye ng'okimanyi nti emyaka okula todda mabega lubaale alina w'atuukira ekiseera n'abanga takyayagala ng'abanjizaako oye ng'alina kkuma ettabi lwadde ekyo kino mulina okukimanya abantu bangi nnyo be mulaba eyo abakaaba oli alina bikkansa bibuluse era ebirwadde tebikyawona puresa zaamukwata oluusi yatomera yafuna n'akawuka bwe bityo naye nga kyava mu kuba nti ebiseera mwe yali alina okwetereerezaamu yafunanga obubonero bwa lubaale yafunanga obubonero bw'ebibonyoobonyo yafunanga obubonero obutali bwa bulijjo obubonero obw'entiisa birooto eby'entiisa naye nga tabifaako kati ye ng'agamba nkyakola nkolera baana bange kumbe emyaka mwalaalikira ate gye emyaka emituufu lubaale mwayagalira amutereeze ng'akyayina embavu kati ate naagira ekiseera ng'ensi emukubye ekubye aweddemu n'amaanyi emyaka gigenderedde abaana abamuyita ssenga oba bamuyita taata bakuze okitegedde ate nga lwajjukira okwetereeza abantu bangi tubafunyeeko emyaka gigenze lubaale yamuluma alumadde emabega yonna yonna aweddeyo lwajjukira okutereeza lubaale mwegendereze abaana ku bika babayita bassenga mwegendereze abaana ku bika babayita bataata benkana batya ba myaka emeka laalika ng'olaalikira ku baana be mulina ewaka abato ababayita bassenga n'ababayita bataata buli lw'olaba ng'abaana babayita bassenga oba bataata nga bawalampa emyaka 18 emyaka 2 emyaka 23 ng'obalinayo manya nti chansi z'okwetereeza oba nantono kubanga avaawo asigirwa buli lw'obeerayo n'abaana abakulu lubaale atunuulira nnyo abaana bano nti bakuze bano abakulu balemereddwa katuve ku bakulu bano tudde ku baana abato kati ate lubaale si kirungi kuvaako nga tomutereezeza n'akuvaako mu bubi kati kye abantu abasinga obungi kibalemye okutegeera okitegedde lubaale tumukola tumubalira ku baana abato abajja ab'ekika kyo naddala abaana batuyita bassenga ab'obulenzi n'ab'obuwala abaana batuyita bataata okukembera mubaliza lubaale n'ebino bye mulalika jjojjuuzi nja kwetereeza jjojjuuzi nja kwetereeza abaana bakuyita ssenga bakula myaka 16 17 eriyo abasumbuyibwa batandise okusumbuyibwa abaana bafuna ebizibu eby'enjawulo omanya nti lubaale atandise okulinnya eno n'eri bwe gaba amagulu ng'ayimiridde takyali kwata ensoni
ali ku standardies okitegedde amagulu agaawuddemu akulinyisizako kugulu okumugwa omuntu omukulu atali nyisiza ne ku mwana ono omuto okugulu kati buli lwowooza lwali no bamungamba lwali no kangira nkola nja kumutereeza kandabo mwaka ogujja ne gutuuka nowooza guli kandabo mwaka guli kendabi wabula kengira nyongere contract bichi kati ebintu bya lubale si bya kaka ebintu bya lubale kumanya bye bakusomeseza n'obitegeera abaana abatuyita basinga ababali nayo oba batuyita batata ababali nayo nga bawalampa emyaka 16 17 abiri nga mubali nayo ngochala alika nkusekeredde kubanga vawa asigirwa ababana bebabera balamuzo obuyinza bwa mwe mwe muwo omwana abatudde mbusika bw'obuyinza obukuluma kati ate si kirungi mwana ono mpewo kumujjako nga gwe bulijjo ali kabula lisinga toyina kyolagawo kya bulabe oba ofuuse feriya empewo zikufuula feriya nga tezikyayagala ne zitandika direct okubanja omwana ono akakantu mukakwate nnyo abantu abakulu abali kuno oba abantu abakulu bonna ningo ina yabana emijije ejo senga tata ninga bola mpe miaka 16 17 abiri okitegedde waliwo akaseera wogenda okutuukira kwagala okwetereeza nga lubale yasala deddiiro direct ali ku baana bano okitegedde abaana bano gye bakomukkula n'empewo okwongera okusembera n'okusala eddiiro kyokka empewo bwe zisala eddiiro nga tozitereezezza kitegeeza nti zisaze mu bubi zikubanjizza olemye awo ebiddako byonna ne bw'otambula ku basawo oba tokyawona okuggyako okweweweeza eri abantu abatutuukako nga n'abaana eka bakuze bali myaka 25 ng'awoza lubaala nnuma n'omutunuulira nga tayina kyagenda kukola nga lubaale takyamuliko lubaala amuyimirizzaako bibonerezo nga lubaala alaga amubanja era yamuluma era amusuza atunula buli kimu birwadde biki naye ng'ate ayina buvune ayina bibonerezo nga tayina mpewo zaawo z'agenda kutereeza ng'empewo tezikyamuliko nga zaamulekera bibonerezo kufa bubi nfa mbi zasala deddiiro ziri direct ku baana kati kyo nakyo mukyegendereze bujjo mubadde temukimanyi kati kyo nakyo tukibabiddeko manyi wano tuliwo kubabbira ku byama gwe oba oluza nti lubaala ajja kubanja omutereeza eppaka ng'ate eno olinayo emijiji egikula oba oswadde waliwo ekiseera w'ogenda okuwunzikira obuwunzikizi n'ebirwadde ebimbe nga buli otambula ku basawo baweweeza biweweeze kuba omuntu lubaale gwamesa ekirwadde nti kyekirimutta ne bw'atambula tatakivumula bw'okwatibwa akawuka kaba kawuka bw'okwatibwa puleesa ziba puleesa bw'okwatibwa bulusero baalusa ziba birwadde nga mwe muliva ebirwadde ebirikutta obonaabona nabyo ppaka nga ne bw'oteeza ne bw'oteekawo ekibbo ne bw'oteekawo endeku ne bw'ozimba essabo olubaale tabiraba kubanga yadda dda ku baana aba bakuyita senga bakuyita taata okitegedde n'olwekyo gwe mukyala gwe olina ebbanja mu lubaale likubanjibwa kyokka ebbanjira olubaale bw'anaamala okukuggyako ekisumuluzo ebisigadde tobuuzanga ekisumuluzo kyekitegeeza nti waweebwa obuyinza era nga gw'oliggulira banno gw'oliggulira ekikaakyo bonna batunuulidde ggwe mu butalabika gw'olitereeza n'otereereza abaana abalijja abaana n'abazzukulu n'abajjwa ggwe saddaaka ggwe mulonde gw'oliko obuyinza bwammwe obw'ekika era gw'ekisumuluzo nkizzeemu ggwe kisumuluzo kati seera kituuse nannyini kyo abanja yeetamiddwa akooye olaalisa ekimala weefudde mu buyabuya kitegedde tofuddeeyo kati nannyini kisumuluzo kakitwale ke katuntundu w'obadde ng'oli omuggyeko ekisumuluzo olw'okuba omubanja ssente zo zaakubbyeko ssente ze zikola ekitundu ky'ebbanja ekisumuluzo bwe buyinza obwakuweebwa banno bonna batunuulidde ggwe ne baba bagenze kusomera nga toliiko tebasobola bitereeza olina kubeerako lubaale n'alyoka ajja ggwe kisumuluzo era ekisumuluzo ekyo kyekyakuweebwa kati okulaba ng'okolaakola obuli mulimo n'ogenda n'osaba mu woofiisi guni njagala kino njagala kgenda bweru ne bakuyisaawo kyekimu ku kisumuluzo ekikuyambako kati kisumuluzo oli bwanaakitwala kitegeeza n'obuli mulimu buno bw'okola bonna bugenda kuba bufu ogenda kuba tokyasaba mulimu wantu ne bagukuwa kubanga kisumuluzo kya lubaale bajja kuba bakikuggyeeko kansubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.